abayizi 12,000 bebamalirizza emisomo gyabwe okutendekwa lya Uganda Management Institute ne batikirwa amasomo ag'enjawulo. Akulira ettendekero lino Namirembe Bitamazire abasabye okwewala okulya enguzi era n'abakuutira okuba ab'amazima mu mirimu gye bakola. We let them think about corruption. So I'm saying, as a leader of this institution, please avoid corruption. Abayizi abasinze bannaabwe basemeddwa ne baweebwa ebirabo. Era eddiguli gyefunye olunaku olwaleero egenda kunnyongerako nnyo okuba nga asobola okutambuza obulungi emirimu gyange gye mbadde enkola. Kino kyefunye kigenda kunnyambako nga nkuluka bulungi mu mirimu gyange. Ndi musanyufu nnyo okutuuka ku buwanguzi bwe nfunye olwaleero. Kuba nkimanyi nti skills ze nfunye okuva wano nsobola okukola bulungi emirimu gyange. Nyanyambye ne nkola bulungi ate bonna abe nabadde nabo mu kilaasi ne mbakulembera ate manya ekyo kisa kya Katonda. The journey hasn't been easy, but by God's grace, I managed to make it, and I believe I'm going to use the knowledge I've acquired to change my nation. Olina okubeera ne omutima gw'eggwanga n'obeera nago okuyamba eggwanga lyo. So kose eno nze kyendaba kyenyambyemu nnyo okumpa amagezi g'okukolera eggwanga lyange, okumpa amagezi nk'omukulembeze, engeri gye nkulemberamu abantu, engeri gye nnyogeramu. Mathias Rukundo yakusakidde eggulire lino ku Rakere TV1.